Mwe mwenna abayina ssente mu banka akatambi kano okeetaaga. Abasinga ku mmwe mulabye essaga ezigenda maaso ku ngeri gye babbamu ssente mu banka era nga mubadde mu kyebuuza. Bw'oba obadde okyebuuza era nga okyayina ssente mu banka nga oli omu ku abo abatereka ssente mu banka, akatambi kano kawenya amatu kubanga osobola okubeera victim. Mu katambi kano tugenda kubaleetera engeri gye babbamu ssente ku akawunti y'omuntu. Tugenda baleetera engeri omuntu gy'asobola okuswayipinga ssente n'azijja ku akawunti y'omuntu, naye nga byonna biva ku ki? Bitandikira ku gwe nnyini akawunti. Yenze Shila Adita, subscribinga ku YouTube channel yange eno. Bw'oba weetaaga obutambi obuli educational nga buno, obuli motivational, obuli inspirational, jangu obeere nga otwegattako, obeere nga osubscribinga, okwate ne kade nga tokakukkiriza kumisinga video yo, na commentinga ku butambi bwe tutaddeyo, bujja kuba nga bituyambako ng'ate naye bikuyambirako wamu. Katugendeko mu katambi batya bwe babba ssente mu akawunti z'omuntu. Akatambi kano eno kakoleddwa abamu ku ba experts abakola mu banka mwennyini nnyini. Jangu okawulirize, kayinza okuyamba gye bujjeyo maaso. Mukalabyeko nga waliwo kasitoma eyeemulugunya ng'agamba nti ssente ze zaabuze okuva ku akawunti ye mu banka. Twegatiddwako omukungu okuva mu Equity Bank nga ye Bamwine Nelson, agenda okutunnyonnyola ku kiki akatambi kano kye kategeeza. Mukulu, tukwaniriza ku masengeje. Webale nnyo Hatma, era nsanyuse nnyo okubeera wano, era twebaza NBS olw'omukisa guno gwetuwadde okwogerako eri eggwanga. Mukwogerako kimwe ngaba Equity Bank. Hatma, kyensooka okugamba kiri nti ng'ekitongole nga banka tulina amateeka agatufuga, ago ga Bank of Uganda ate n'amalala ag'eggwanga lino agatatukkiriza nti buli nsonga ekwata ku buli kasitoma tusobola okugiteeka mu byamawulire. Naye okutangaaza kwe tugamba nti bino ebintu oba obuzibuzibu ku bintu eby'okutereka ssente bakasitoma ensi yonna oluusi bizze bibeerawo, naye ekikulu kiba nti bwe kiba kibaddewo ate tukikozeeko tutya, kasitoma ayambiddwa atya, oba kasitoma yekka ripootinza atya, ate n'okunoonyereza okukoleddwa kukoleddwa kutya. Era mu ekyo ffe tugamba bakasitoma bwe baba bafunye obuzibu bwe butyo baripootinga ensonga ezo, oba bakubira call center yaffe eyo eri ku 0312 320 ne baripootinga. Bwe kiba tekisobose bajja mu branch era ng'omwamule bamulabye ajja mu branch n'ayambibwa, then netukwatagana n'ebitongole ebirala. Bino birimu ebyamasimu, bino birimu poliisi. So customer investigation ebala okuggwa nga customer tumuyamba era tumuwa report ng'ensonga zonna zigonjolwa. Okay, wavuddeyo amaloboozi agagamba nti kiyinzika okuba nga waliwo abafere abayingidde mu system ya bank oboolyawo ne bajjawo ssente ezo za customer. Ekyo nakyo mukitunuulidde? Ebyo byonna bitunuuliddwa, era ensonga zino kyenvudde nkugamba nti ziri mu banoonyereza ababanka, mulimu n'abapoliisi, era tukola bukubirire kulaba nti kino kyonna kigonjolwa mu kaseera akatali kawala, era ensi ejja kutegeera nga kimaze okuggwa. Naye kasitoma tupongera okumuyigiriza nti eri wali abantu abaagala okufuna we batalina we batadde, abantu abo basobola okutunuliranga gwe ne bakutagetinga ne bakubbako essimu yo, ate oluusi munnange osanga kapiniko wakasevinya ku ssimu eyo basobola ogikosa ekikyamu. Abantu abo mulimu abeejimbika ne balimba n'okulimba nti bakozi ba banka, so akukubyanaga nti nze ndi mukozi wa Equity. Munnange weegendereze, aba bayita mu zi WhatsApp, abayita mu ki banka ffe nga Equity tetulina mukutu gwa WhatsApp, era wabaawo akukontaktinga ku WhatsApp wetabeera mukozi wa banka. So ensonga zino tuzitunulidde, naye era tuwongera kukola ntuyigiriza kasitoma beera sitede, laba nti tebakuyingirira ate laba nti abayaaye tebakulimba okuggyako ebintu byonna ebikwatagana ne ssente zo. Tulaba nga otugambye mutandise okukola okunoonyereza, naye ebintu nga bino bwe bituuka ku bantu oba kampani birina engeri gye bitta erinnya lya kampani, kati nga bank mwongedde okunyweza nati okulaba ng'ebintu nga bino bakasitoma abalala tebatuusibwako buzibu nga ng'ono omwami bwe yatuuseeko, bwagamba bwe yatuuseeko, kiki era kikyemuteese kyemukozeewo?
Hatima okunyweza nati era nokuma sente za bakastoma nokola bino ebya digital tuzze tukikola kachanga banka enetandika era kati ekiriwo kulaba nti tulina call center ekole sawa 24 ekiroba misana sayo no muntu bwakoba kwe namba 0732 320000 ayambiwe sayo na so tugama customer ekisoka bwobo sudde simu yo kubira eri network na esoka kukubira banka kweye namba kubira call center bank blocking ya account kija tuyamba nnyo noku investigatinga ekyo kubira tuzze tukyusaamu kazibendezi app za fe era walabyo mwezi ogwawedde twali wano twalunchinga app empya eno je Twitter Equity Mobile ate yoyo ya amanyi ekozesa n'okutunulira face yo ekozesa ebinkumu ate ekozesa nezi password ziri strong chetwali senti eri omuna Uganda yenna ngoina bank account mu banka yonna eya Uganda Stanbic Centenary Equity Bank banka yonna eya Uganda nsaba ulirizeko bino binzo kutasa ekibba sente ekigenda maso njagala okutegeza bana Uganda nti ebikwe kwete biliwo saba zino byakubba sente ku bank account z'abana Uganda owulira nebo n'owuliriza bino bigenda kubeera nga bikuyambako okubeera nga naawe owona ekibba sente ekigenda maso nambe nga sinakubulira byoyina kukola njagala okusooka okutegeeza nti bw'oba osayininga ekipapula kya banka ekipya banka ekuteerako amateeka n'obukwakkulizo mu bimu ebibeerako banka ekugamba nti singa ssente zo zibula ku banka akawunti yo nga it is the result of a banka era oba nga zabulankanidde mu banka banka ekakatibwako okuzekuddiza naye singa ssente zo zibula ku akawunti yo ng'ebadde result of forging and scamming banka tezikuddiza nebo n'ogitwala mu kkooti ya nsi ki tojja kugiwangula era tosobola kuzifuna so njagala owulirize bino oleme kkola nsobi obusente bo baleme kububba ku akawunti yo bana ssente zimenya ekisooka toddamu kukwata ssimu yonna ng'egamba nti eva ku banka babakubira amasimu ne bababuuza pini ne muwaayo bukoodi ne muwaayo buki bwe bamala okubba ssente zammwe ne mugenda ne mulekanira ku banka nti bababbye ssente eyo point number one. Point number two, ATM card yo. Kintu kikulu nnyo ate kye kisumuluzo ky'osobola okukozesa okujja ssente mu bank account yo nga totuuse ku counter. So ATM card yo mu Uganda amagezi gemba wakyandibadde kyabuwaze ogimenyemu n'okujja okyojyoke. Kubanga y'engeri yokka scammer gy'asobola okukozesa okufuna bank details zo ne bakubba. Owulira scammer oluusi abantu abamu obeera ne ATM mu wallet, obeera ne ATM card y'ewaka. Omuntu yenna bafuna bank details zo nga zijja ku ATM abasobola okubba. That is point number two. Point number three, toddamu kukozesa ATM card yo kugula kintu kyonna mu Uganda. ATM card yabamu mugenda ne mugula ku supermarket n'ogula oba tugeze ogula airtime ku online oba wa. ATM card yo bw'ogikozesa business ezimu nfere. Ogenda kukozesa ATM card yo ku business basigaze bank details zo afterwards bakubbe. Okuza airtime wa 15 bakubba milioni 10 mwarabyo mukazi bwakaba so ekyo ndoza nacho mukitegedde namba 3 ngate nkulu nnyo kati nga mami wange yaine ekikolwa kyali akola yali akwata bank details ze naziwandika kapapulanga yaga mambo akaddiye na wandika ka manyage banka piniye na wandika ko details zonna akapapula nabako wakateka mu nyumba njagala okutegeeza nti omuntu yenna bwagwako oyo information ne bwana babbaawo abakazi abasinga abantu abasinga okubabba babbaabammwe njagala mukiwulire omusajja akusinga omugezi n'ogenda n'olekanira ku banka ne nga bbaawo yeyakubbye banka emu omukyalo omu yagitwala mu kkooti nga bamubbyeko miliyoni 200 bagenda okukola okunoonyereza nga bbaawe yakwata kaadi ye ya ATM n'agenda ku online n'agula emmotoka e Japan n'agisindika South Africa nejja mu Uganda nengo omukazi tamanyi so never mishandle yo banka information gikume nga butiribiri owulira ekisemberayo ddala ddala buli banka erina application muzijje masimu abantu abakozesa amasimu gamwe bagula wa application ezo ne bajja mu details za banka yo oyinza okugula wa application ne weerabira okuloginga out olina agenda ku application ya banka yo ku simu yo najja mu details zo ebyo byonna byonna ng'obitadde ebbali kansuubira akatambi ako kawuliriza bulungi naddala gwe asavinga ssente zo eno information nkulu nnyo era kijja kunneewuunyisa nnyo nga omuntu
aina sente mu banko yise Kano Katambi. Era nga ajja kuba mwennyamivu nnyo naddala eri bankuba kyeyo bw'otateekayo mato kuwuliriza mu Katambi Kano lwansonga. Gwo omukwaba abagenda okukaba sente zange bazibye sente zange zibuze siziraba biki n'ebirala naye nga twakuwa chance okumanya biki ebigenda maaso ku akawunti yo otya b'osobola okukuma akawunti yo ngeri seefu baleme kugibbako sente ABCD ebintu ebibadde mu Katambi bituukawo ate era nga bituukirawo ddala ate era nga bituuse ku bantu bangi nnyo ne bafirwa sente zaabwe nnyingi nnyo naye nga baakolamu ka mistake katono. Kati gwe wenna ayina sente ku akawunti ky'olina okusooka okukola kwe kugaana okusharinga pin yo with anyone oba wa luganda oba wa mukwano whoever that person means to you. Never and never share your bank pin. Kubanga immediately, wojukwata nojuwela omuntu. Just know you're sharing the money, you're sharing the account. Omuntu oyo oba muwadde permission oku accessinga sente zo kubanga. Ekisumuluzo ekikuma sente zo okubanga tezifuruma furuma. Someone else omuwadde permission, omuwadde pin yeyo egulabwo account. So agenda kubeera ne permission ekozesa sente ezo unknowingly gwe nga tomanyi. Ekintu ekirala kye muyina okubanga mu confiscatinga ze bank accounts zammwe. Account number yo gikwate, funa w'ogiwandiika ne pin yo leme kubyerabira obikwekere ddala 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 wala. Ate era musobola okufuna ne account tracker. Account tracker kyeki? Waliwo apps ze bakozesa okutrackinga sente ku account yo. Igwe kenyini ng'omuntu so ji downloadinga any account you're using or any bank you're using baina app ezo. App eyo eba ekusobozesa okukola ki okuyingira mu banka yo ng'okozesa simu yo n'omanya sente eziriko. Buli woteekayo sente ne bakuwa message ne bakugamba this and this has deposited the money on your account n'omanya omwendo gwa sente gw'otaddeyo ate era n'omanya olunaku ne date. Omuntu yenna wagezaako okutampalinga na akaunti yo kwegabano abaagala okubba sente ku akaunti alimu kugesinga pin yo n'ebintu ebirala bajja kuweereza message this person and this person agezaako okuyingira mu akaunti yo era bajja kubanga bakuweereza message. Sente bwe zivaako ku akaunti yo of course ogenda kumanya nti sente zivuddeko ku akaunti bakozeseza ki bakozeseza ATM oba sekyo bakozeseza bank slips okujayo sente ebyo byonna byonna ogenda kubanga obitegeera bulungi gwe n'abadeeta nabakumanya kintu kino naddala mwe abali e Bulaaya bw'oba ozzeeyo ewaka start from that gwe nango oyina akawunti genderawo mu banka gye wateeka sente ezo obeere nga ofuna akawunti eyo osobola okutrasinga sente ezo yenze kira adita. Let me hope this video is educational or important. If you find it important tuleke tumanye nga weyambisa comment section. Imbagala nyo, see you tomorrow.